Katikiro cha hospital maiga ategeza ante bintu bingi byabula abantu okuli byobufuzi edini wamu nobuwangwa ngalwe ekintu kimwe kibagatta yensonga y'obulamu Katikiro byogedda badasinga okuli tongole binjawo nga bagenze mengo okuwayo nga betekere emisinde gya Ssaabasajja Kabaka ekinaabaho ku Sande ategeza nti abantu balina okumanya nti obulwadde bwa siriimu bwabulaba ennyo nga tulwekyavubuka n'abakadde balina okumwerinda kati ennaku zino naddala abavubuka nga bano abakutte kamera tebafa ku bya siriimu Obabuza bakulimba nti babifaako naye kiro singola gye babeere Wati banna bakulaba muntu ng'akebi Wano wasine yebaze ebitongole by'amanyi mu ggwanga okudduukira emisinde gya Kabaka kuli ekitongole ky'ennyonyi Uganda Airlines umeme n'ebirala Vianne Rujjo omukisa kisa ky'ennyonyi agambye basobola okugula emijoozi gino mu ngeri y'okwagira Obuganda Kaakati mwe kampuni ennene ez'amaanyi mwe ebitongole ebikulu eby'amaanyi bwe muvaayo tuba tukitegeera nti Olutalo tujja kuluwangula. Tulina essanyu lingi tulaba nti twegasse Obwakabaka bwa Buganda. Olumu ne bannayuganda abalala bonna batukidde omulanga gwakaweze okulaba nti tulwanyisa ekibaka ekyabukeneza. Mbwe kyabyokwerinda bafulumiza ebiragiro binaagobebwa ku misiri gy'amazaalibwa ga Kabaka. Agenkaga mu Mozambique kigenda okubeerawo ku Sande. Enguudo eziriraanye olubiri zaakuggala okusomesa abadduse okudduka obulungi. Mu lukalala muli otuuziddwa mu lubiri e Mengo. Adumira Police Ebiduka mu kampani ya Rogers Nsereko. Alambudde ku nguudo ezigenda okuggalwa. Enguudo zonna ezeeyunga ku Ring Road lwe luguudo olwo olwetooloola olubiri zigenda kuggalwa okutuusa nga abaddusi bamaze okuyitamu. Yetunda okubiduka mitundu ebiriraanyewo n'abasaba okuyiza amakubo amalala. Enguudo nateete Wakaliga Mengo oba nateete Ndeeba Kibuye oba Northern Bypass Ebusega bayitireeyo okuyingira ekibuga. Y'omwogezi wa poliisi mu Kapirigan Patrick Onyango ategeeza nga ebyokwenda bibiri gulugulu okulaba nga emisinde gitambula bulungi. Deployment egenda kubeera joint tugenda kukolera wamu poliisi abamajje abakeesi baffe aba intelligence n'abantu babulijjo oba obulwadde bwa mukenenya so twagala okwebaza Ssaabasajja olw'okuvangayo n'enteekateeka zino ne Katikkiro tusaba obubaka bonna bonna obuli mu mazaalibwa gano butwalibwe mu mutima ogugwanidde yeminisi ba muliro bakabaka ba Buganda nuwakimba akakisiza ng'enteekateeka zonna bwe ziwedde era abantu ba Ssaabasajja Kabaka njagala okubatwala omukisa guno okusookera ddala okubeebaza mwe mwenna abaguze emijoozi okudduka emisinde gy'amazaalibwa ga Kabaka alabudde bakyala kimpadde n'abeesoma okwambala obujoozi obukadde obuteeta ndala kujja ekyo Obwakabaka era bukwasiddwa ambyulensi okuva amalwaliro agatali gamu ezigenda okuyambisa mu kuwa abantu obujjanjabi obusookerwa nga bafunye obuzibu mu kuwa ambyulensi zino aba Uganda Medical Association bakasiza Obwakabaka nga bwe ziri mu mbeera ennungi Veterinary International Hospital IHK naye ambulance batwadde ambulance emu ebadde nnungi nnyo bazikwasiza minisitule y'ebyobulamu era nga yavunaanyizibwa ku mbeera z'abantu mu Bwakabaka Dr. Prosper Nankindo Kavuma yeebaza ebitongole byonna ebiziwaddeyo okubeebaza bassebo ne bannyabo okusookera ddala olw'omutima ogwo ogw'okuwaayo n'okuweereza ffe tugutambuliramu ate tulina buzibu n'olwekyo tubeebaza mwebale nnyo kujja era tusaba mugendere awo twafuna ebitongole bingi ebyasaba okujja oluvaambyulensi zisimiddula akasota ne zivugibwa okutwalibwa mu lubiri e Mengo